Ngera abatulaba, mwebale nnyo okunjagala, mwebale nnyo okunzikiririzaamu. Eryange nga bulijjo, nze omulangira Basammula owammwe. Owaye leero ng'abankedde, naawe onkedde. Abantu abakulaba babuuzeeko. Bassebo ne bannyabo abatulaba, mwasiibye mutya, bassebo ne bannyabo? Beyanjulira erinnya. Amannya agange nze Babiri Emmire. Omulongo Babiriye. Leero baddange sente zagenda okufuna mu nsi muno. Abalongo bonna gye muli, kajjambo, mwebale kwagala nsi yammwe. Ate omulongo bw'anyiiga anyiiga, bw'asanyuka asanyuka, ate bw'aseka era aba asese. Mulongo, kiki ekikuleese ng'ate ndaba embeera yo si nsanyufu bulungi? Buzibu ki? Ekindeese, bassebo ne bannyabo abatulaba, be bano abasawo abajja nga ffe abaliko empewo. Bano abasawo abazze ab'obulimba, abatutwala ne batuteekamu ebizimuzimu bisekye. Abasawo abazungu? Nedda ssebo. Bano abeefuula Abaganda. Beefuula. Nakukwata gwe Beefuula. ngaliko empewo, nakutwala ewuwe, batubonyaabonyesa nga famire. Ekindeese, bassebo ne bannyabo. Kakati obanyonyo, kale bannyonnyole era oyawule nti abasawo ab'ekinnansi, ate si bonna. Bano abasawo ab'ekinnansi, nze naliko empewo, ne beefuula abajja ewaffe. Ewammwe wa? Waffe Nakaseke mu disitulikiti eyo Semuto gye tubeera. Beefudde abajja ewaffe, bankutte, bantutte ewaabwe, bantaddemu agazimuzimu. Olwo nga gwovaawa gye bakwatira? Banzija waffe. Wammwe? Nali mbeera. Ewammwe Semuto? Semuto. Ewaani? Ewa Saalongo Jooga. Saalongo Jooga ow'Olugave? Yes ssebo. Genda mu maaso, era bakuwuliriza. Bankutte, bantutte, ntuuse ewaabwe, bankozesa, bantaddemu ebizimuzimu, baŋŋamba, "Genda ogambe kino ne kino baganda bo." Baganda bange bonna banfudde ekitagasa. Nga ntuuka, abaganda bange bavuma, nkola ki simanyi, nga nange kinninye nga abasawo abo abeefudde ab'amaanyi, ng'ate ebyabwe bya bufere. Abantu baagala okumanya omusawo oyo yaani. Omusawo yenna alongo abeera mu Kikondo, era n'ennyumba ye eri buziiza eri. Eh. Naalongo abeera mu Kikondo. Abantu b'ebulemezi ne njagala RDC mumutagingire vidiyo eno n'omusawo w'ekinnansi, Pulezidenti Jemba Lumira Mayengo. Erabika Nakaseke eyo nayo omusawo atwala ebyobuwangwa, kubanga otambudde eggwanga lino nga pulezidenti, buli disitulikiti yonna erimu omusawo w'ekinnansi. Omusawo oyo Naalongo gwe mwogerako, mbadde njagala ne RDC owe kozi bayitibwa Nakaseke mumutagingire vidiyo eyo, kuba enamba ku zessimu kweziri. Mbadde naye mwetaaga nga nze omulangira Basamula, kubanga abantu bangi babuvumiriddwa nnyo obuwangwa bwaffe ne babuvoola, naye ate nga mukuvoola beekwekamu bwekwezi, babapanga bajje basaanyeewo obuwangwa bwaffe. Naye obuwangwa buba buwangwa. Ate ono mpulidde mulongo. Mulongo, genda mu maaso n'abakulaba. Ng'omusawo oyo ajja ng'azze ewaffe, yeefudde aleeta akakiiko mu baganda bange, ayise bataata bange, ab'omu kibuga bonna abayise, tutudde, yeefudde ayeeraguza awo, azanyidde aŋŋambye awo ŋŋende ngwe ng'omulambo. Nga gwogwa? Nga ngwa. Nga omusawo nga yakugamba nange ebyo? Simanyi oba gundimu, nga ngwa, nga nkuba obwama. Aŋŋambye, "Yogera kino, osaba obukadde 9 tubakolere." Abavuze sipiidi. Aŋŋambye, "Tabukira taata." Aŋŋambye, "Tabukira baganda bo." Omusawo oyo yankozesa nnyo nnyo, ng'ate wa kifere. Nakukwegamba mu kukukozesa ebintu ebyo, ye yabikozesa, ye yagamba nga kola, naye nga gwe ate muli owulira otya? Muli nawuliranga ekintu ekyamaanyi, ngaera buli waŋŋamba ebintu ebyo siyinza mujeemera, nga kwegamba yampunzawunza dda olw'ebizimu biri bisse kyeyitize, nga yampunzawunza dda, nga mpulira ye ng'abeewange, era nina ennaku nnyingi okunyolwa olw'ebyo byennyini bye yankozesa, kuba nalinga newuwe ng'abeene ewaffe batabuse, balinyiddwako emizimu. Naŋŋamba awo bankubidde essimu nga bagamba, "Senga waalinyiddwako omuzimu gwa jjajjammwe Bittu, genda onkuba oluyi, omugambe nze Bittu." Ng'omusawo oyo yayogera ebyo? Nga yantuma njogere ebyo, mbu nkube senga oluyi, mugambe nze Bittu. Naye bannaye abatulaba, mu butuufu nkube senga wange, nina okunyola kungi olw'omusawo oyo. Abasawo bano abazze abalimba bandeeta ennaku, batubonyabonyesa nnyo kitange ne bazadde bange. Bantumye, "Mugenda okole kino, Genda ogabe maama we kino, ntuuse waka neeyambudde, sibitegeera. Nti engoye ozijjako? Ng'engoye nzijjako, ofuna Abakulaba essanja. Kakati, abakulaba n'emitala w'amayanja. Kati size eno, omwana ono, mwe abasawo b'ekinnansi ate n'abatali basawo ba kinnansi bangi mukola ebintu ne muleeta ebintu mu famire, ne mukola ebintu mu basawo, ne muleeta mu basawo b'ekinnansi abo be mugendamu ne babawa ebintu ne bireeta mu famire eno Buganda yaffe. Ate temujja gisaanyaawo, kubanga olwaliro kati omwana ono bw'omuteekamu ekyo ekintu n'omuteekamu ebyo byonna, muli yeekyawa, muli mubateekamu agantu agatategerekese. Njagala RDC nkiddamu ne Pulezidenti Jemba Lumira Mayengo, era bakutagingire audio video eyo era ogirabe ne comment tuzeetaaga wansi. Mwena ne mikwano gyange twagala tusitukire wamu, omukyalo oyo tumutweke mu lujjudde, ensi emumanye nga nammwe weemuli, kubanza ekikwatagana n'ennono nabagamba kintabula, kintabula ekikwatagana n'ennono nga gweyagala okusaanyaawo ennono. Kati omwana ono mubadde mumutidde future. Mwaba bempulira abasawo ab'ebulemeezi, omukyalo oyo naalonga abeera mu Kikondo. Nze nga nze era ŋŋenda tandika ne poliisi yange. Neebaza nnyo ne gavumenti eno okubanga yasobola okumpa obukuumi, kubanga batono nnyo abajjayo amazima. Eno bagiyita manya amazima, era gitagingire buli muntu, kuba bangi nnyo abali mu mbeera eno, abatabuse, abavudde ku mbeera zaabwe ne baba nga bakyankalana. Mulongo, tokaaba, ensi yonna ekulaba era n'abawulira obulumi nga ggwe bangi. Dadda Mulangira, kino kinsusseeko musawo Ekyo oyo. Tugenda kikola, tugenda kikolako. Era mulongo, akatalekeka abantu kabagambe. Ne bannaye musawo, abasawo abatuufu nga bano tunaabajjawa? Bw'obeeranga ku nnono z'obujjajjaabwo, lemeranga ku nnono, kubanga ennono yekutuusa Bannaye mu musawo kyoyagala. ono yatukozeeko buli kimu kyonna okulaba nga tuli bwe tutinze. Nali nfudde, n'abasawo abatuufu gye bali mu Uganda. Nze mbabuulira abatulaba. Tweyanzizza.